ekikadde yensonga lwaki mba nkuwa ekikadde era bw'oba olina golina nyaawo ne tukuba akayimba kamisa Semakula akasigwa nsiimira wakaweerezanga ani ebiseera ebyo akayimba ako namwe mwalumya ku bantu batemwabalumyako oba okitegeera Mr. Semakula no is one of the people bojja okwewuunya nti essaawa eno wetukuba ebipya ebiriwo of course era mwali ate mu bikadde ebyo era bwe tukuba ennyimba ezo you can relate oba ontegeera kati ate akyali nawo ayiga n'ennyimba zaatukubeera nazo olabanga mu butuufu nsufu it's even surprising, but it's good. It's good okuba nti omuntu mumulaba nti yaliwo era n'essaawa eno akyakola ki akyaliwo kizaamu amaanyi. Dansi yoyo owaba Juliani okitegana beesala obuntu ennaku ezo bapotable be baliko babayitanga ba model nga kwegamba bw'otaba na slim body tobeerako bufiga bwe buli obukola mu nnyonyi n'essaawa eno munnange ezikola ze z'abanwagi bw'oba tolinaako body era nnono bwanyiigidde Juliani mpozi naawe oli waaba oli bana bakola mu nnyonyi kale tukyagenda n'amaaso wali luddawa ebiseera ebyo kale byebyo nno byetaaga okuba nga ojjukira era nga wejjukanya era nga otegeera nga tweyongeddeyo mu maaso okimanyi twalinako amasannyalaze aga UEB yabanga UEB essaawa eno tulina UMEME it even sounds kisoundinga nga UBC yabanga ki UBC yabanga ki UTV ya okay kisoundi UEB soundinga nga wulira UTV kisoundinga nga kyawala nnyo Banange Radio Uganda oyiranga kyawala nnyo naye kale twalinako amasannyalaze aga UEB essaawa eno tulina UMEME naye UMEME yatadde ekiwandiiko kyayo gavumenti kyeyagiwadde nga gavumenti egisaba era ng'egiragaanya era ng'egitegeeza nti ennaku z'omwezi contract yaabwe egenda kuba nga eggwako ennaku z'omwezi nga 3 March 2025 2025 wetwogera kati oliranga emyaka egikyali ewala naye bulayo emyaka 3 gyokka ate guno already tuguyingidde ogutandise era gye 3 already so basuubiza nti bagenda barenewingira contract yaabwe aba UMEME mu ndowooza eyolooza UMEME erina kyekozeewoko mu bintu ebyamasannyalaze kuba bwe tujjukira emabega nga bwe byabeeranga ajjukira nti bajjanga abantu mwabbanga amasannyalaze wano wabadde wanzijukiza nti baddiranga obuwaya ne kakati tebakyabba buwaya ne muno abantu atanabafuna mita buno bugundi buno bwa UMEME waliwo atanabufuna tuli kuki it's funny nze tebyansobera n'okunsobera by the way okimanyi nti UMEME ono aliko bangamba nebo batomukozesa nti aggwako nebo batomukozesa ogenda olabanga akantu twawekaweddeko fe abamu ku ffe tulwawo sula gye tusula ewaffe naye atusasula UMEME naye ogenda okutuuka okujja nga gaweddeko ne bakugamba nti Solomon tokisusse wange ensulayo nekyengezaako kugamba nti tulwawo siibayo kozesa amasannyalaze sisiibayo kati wemba nkozesa bulbu yokka tugeze nyengera nenderako BBS refina nga nzeeyo waka naye nga wataddeko esente ze eziwera nga zigera kuwazaako emyezi gyonga 3 n'ogenda okutuukako nga tekuliko masannyalaze bw'obuuzabuuza ne bakugamba mbu munaera gaggwako ne bw'oba totugakozesa waliwo bitategerekeka bulungi naye niwe tujjukira bano abaabanga n'obuwaya we bakonectinga obuwaya bakonectinga nga obuwaya buneeno ne bajja ne bakwata abantu ababba amasannyalaze ne kakati bakyabakwata naye anyway ekiriwo kyonna mu nsonga eziriwo UMEME yo egenda kubanga contract yaabwe eggwako ne basuubiza within this period of time esigaddeyo nga gavumenti ekyabalindisa okulaba oba banaddamu okugerezeganya ne babonge tomanyi ebyensi bya Uganda basobola ogira ne tutuuka mu 2025 nga ate babaddiza contract so babasuubiza nti emyaka gino 3 egibulayo bajja kubanga batusavinga bulungi nnyo naye katusubire kyemuntu benyaate omanye omuntu ng'ategedde nti afuluma ofiisi aba mulala aba muzibu nnyo kansooke mpumulemu katono nzire wali luddawa